Sagala video eno jitwale bubi. Sagala kuogera bubi kumugenzi. Wabula, amaulida agali wo. Ngane polisi weagambi enti. Kamera tezali ko. City businessman ngatibwa. Kamera tezali ko. Kamera ze chizimbe tezali ko. Eranga, stole yoneri wo. Jibagendo koze sa. No kuvuna na askari. Ayamose, yonaba genda kubesinga. Kuba eyewitness. Abantu ababa dewo. Abantu wabayu gedeni wana maulide. Bagamba nti site businessman yatomera okuguru kwa askari era yali arrogant. Eyewitness yagambye police nti businessman was arrogant engeri gye yayogeddemu na askari. Now tewali yomuntu yenna aina kutta muntu olwokuba omuntu ali arrogant. Sometimes being arrogant is someone's right, is someone's nature. Njagala tubere ku kiria page nayenga eyewitness yagambye nti the businessman was arrogant. Sibi gambo byange. Arnold Mugisha ye businessman ayatidwa nga yakubidwa amasi agamu tidewo ku Quality Shopping Village enalia. Iranga eyewitness yagambye police it was a result of arrogance. Nile Post yawandise nti bo bafunye a voice recording eya eyewitness obwo eyomuntu ayabaddewo mu time eyo yennyini ayalabye buli kimu ekyagenze maso. Yagambye nti omugenzi Arnold Mugisha yatuuka ku supermarket ku saawa nnya n'ekitundu ez'okumakya era nga yajja ne mikwano gye nga bazze okugula ebintu mu supermarket. Naye Mugisha ye yasigala mu motoka mikwano gye gye gyagenda okushoppinga era mikwano gye oba abantu be yali nabo mu motoka we baakomawo n'ebintu bye baali baguze ne babijja mu trolley ne babipakinga mu motoka. Trolley yaseerera mukuserera negenda netomera mujukire butoro buba n'obupiira wansi katika asirira nekevuga kuka nikagenda nikatomere moto kendali yali parking lot awo askari we yavirayo najja ayogere nabo mujukire nti guba mulimu gwa abaskari ogwo kuba wataba awo kintu nacha ayogera nanyini motoka eyo troji yali etomedde wanakoma watagenda kunenya askari kati askari avayo nagea na ayogera nabo mbu askari yayogera nabo politely bane isibyange wabula bya eyewitness yayogera nabo politely ntibanange trolley etomedde emmotoka y'omuntu era n'abegayirira balinde nannyini motoka kana akagaali kebasitulamu ebintu ke bayita trolley balinde nannyini motoka ka trolley gye kaali katomedde kubanga ku akagaali akaleeta ebyo kebasitulamu ebintu okubijja mu supermarket kaali katomedde emmotoka eyo nga kaji scratchinze askari nga atya nti nannyini motoka eno wanaakomawo nze agenda okubeera mu buzibu bannange mu mulinde. Eyewitness agamba nti badda mu askari arrogantly era ne batula mu motoka yaabwe batambule bagende askari n'alemerako bannange mulinde nannyini motoka mu kugezaako okuba stopinga yabayimirira maaso ne bamugamba vaayo fe tugende era Mugisha ayali avuga motoka katinga mugenzi yatandike motoka vaayo tujja kutomera. Mugisha mbu atandike a starting motoka era mu incident eyo na atomera okuguru kwa askari. Sibyange bya witness ayogeddeko ne police era ayogeddeko ne bannamawulire na atomera okuguru kwa askari. Askari amanyage gobazuddenga aweza babu yadduka mangu nnyo bamala okumutomera okuguru yadduka nage anajja emundu era nakuba essasi mu ndabirwamu y'emmotoka ng'essasi eyo lyayitawo direct nerigenda nerikwata Arnold Mugisha mbulago era nga lyamutirawo era nga ne police yagambye bweti we have gathered so far that the deceased and his other two colleagues came into the supermarket to buy, but he remained in the car. Upon coming back, they left a trolley which rolled and crashed into another car. As the deceased, Mugisha, was reversing, he knocked the foot of the askari, identified as Babu Aweza. This prompted an exchange of words between Mugisha's friends and the askari, who rushed to the central box and picked up his gun and shot the deceased in the face. Erola banga ne statement ya police na yo gezaako okukwatagana n'oyo eyewitness ayogeddeko ne Nile Post. Police ya yangu wa mangu neja netaasa askari kuba abantu bali batandikiddewo mob ngawo baagala kumutirawo oluvannyuma nga bamaze okukitegeera nti Arnold Mugisha yali amaze okufa era babu nga baamukuba bubi nnyo nga ne saawa zinaakyali mu ddwaliro.
Arnold Mugisha lwacha manyidwa nyo katino bino byonna nga we nkugambi nti oba ali arrogant oba tali arrogant tewali ina right ekuba muntu sas yabadde achali muto he was an entrepreneur made ne bala ne restaurant yabadde ina kasende chovola banti ne linyali manyidwa at the end of the day police ya Uganda ye examining abantu bebawe mundu buli muntu yandibadde ne mundu nze wendi wano nsobola kugenda ne nyungira security company yonna ne nkola training we malo jita ne mumpe mundu nsobola kugenda ne nyingira LDU we malo kola training ne mumpe mundu mutegedde background yange mutegedde biche binyiza mutegedde temper yange cheki jitriggeringa mutegedde how long does it take for me to lose it. Mulimu abantu abalina obusungu, mulimu abantu however qualified they are, nga tebalina kubeera na mundu, nga they don't qualify to own a gun. Requirements ezisinga mu Uganda okufuna emundu nawo basikali ebeera ki, oli physical, genda okole training ogiyise, bam, bakuwadde mundu. Tuina, I think they recruited over 5,000 LDUs. Eno case jitwafunye yabadde asikali teyabadde wa LDU, naye kati gwerinda cases za LDU wezinatandika. They care about the body of the person, they care about the physicalities, they care about aise training akoze chino tebatunula mu mental state y'omuntu. What was the solution? Arnold Mugisha abaganyo kulinda ngagwa ngasikali ali qualified. What a number plate. Writing it down. What a number plate ya Arnold Mugisha. Chiwendi kibweti bweti nebweti na nyini motoka je mugambe yono msajja abakutomedde abalesa abatadewo scratch ku motoka yo wabakutomedde okugulu atambo dagenze kwata number plate immediately gendo mugule ko msango. But not to get a gun and kill. Not to get a gun and kill. At the end of the day, chona chona chigwanga omusango gwa askari. Unaba na umu ntu agenda, musomero na teka mbomu na tabantu na abantu. Immediately, teba msali ya ugwa akufa immediately, no. Goina, authority che salira umu ntu umu omusango gwa ukufa ulokuwa troli ekonye motoka ya umu ntu umlala. Obaba sajiba nubaze mu supermarket ingabali mubuangu, bagule bintu chap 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 ngabali ino ukuduka. You don't have a right. Neinga we nkugami at the end of the day, ba nibe tuwe mundu. Abantu bebawe mundu ba askari aba ba LDU bali examined mentally. Sinti buli muntu yena ayino kufune mundu. Lwaki tuyina obuzibu kati saazino mu Uganda? Abantu banji abayine mundu kati mu Uganda kachovula banti ebintu bino bijja kweyongera nenganze nja konkulide nga ngamba nti sinti buli omu asobola okubeera askari, sinti buli omu asobola okubeera security personnel. Nze wemba n'omubiri ndi physical mpise bi training byamwe tekitegeeza nti still I qualify okubeera nga I own a gun. Wandibadde woko perimeters ze bateekawo ng'oli amaze okuyita tests zonna ne bagenda ne bakebera obwongo obwo temper ye eri bweti ne bweti nga naba kuba wa mundu gosobola okumulira kyolowooza. But me I don't think ngoyo narrator we yagambye arrogance tebandi kitaddina mu statement nti arrogance, that's completely stupid. A person lost his life, the family is mourning right now. Gwengu ngamba nti arrogance it's 100% the askari to blame, but is he qualified okubeera nga aine mundu? How is his mental state? How does he control his temper? Does he have any qualities of solving simple challenges? Because that was a challenge and the solution was get a number plate, put it down, give it to the management of the supermarket. Peace.